السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمتندزو اجتبا الله سبحانه وتعالى تمبزا ياتو اجسين غبيونا غي التوحيد ويو الله سبحانه وتعالى قوابو كبا يقلا يبسك الدبيونا بوابو النا solo biwa gwaya gala ne gwata ya gala abibitibwa kwebaita okuwangula Allah kusasira nova mu nseno ngoli na tauhid okwebaita okuwangula abantu bogera kuwangula munjogereze njawulo weba mbya bufuzi bwafune kifo kino mulaba nga ajaganya alaba wangudde olusi weiba byanfuna oli bwazimba ekizimba ekinene alaba awangudde, ebana abajjumbira ebyemizannyo ttiimu yaabwe n'omulanga awanika tuwangudde, okwonna si kuwangula. Allah bwe yali ayogera kuwangula yakutulaga mu Qur'an kwe bayita okuwangula, nga bw'okutuukako oba owangudde yagamba Allah mu suratu Al Imran: فمن زحزح عن النار وأدخر الجنة فقد فاز. الله قال ساسرة نبام ويسان بي أمورلو ناون أمورلو نار ينجس ومجنة أجاكوبا واني أجاكوبا وانقو دفاز الفوز أجاكوبا وانقو دوكبا يتوكو وانقولا بيوننا والله تبيتمني okuwangula omuntu kwalina okukoleera kweko amaanyi abantu ge bateeka mu bintu eby'enjawulo bwe biba bya bufuzi ebyo n'ateeka mu buli kimu kyonna gano gapande agaliko ebifaananyi n'agateeka buli wamu n'akola ekisoboka kyonna n'atambula nju ku nju ng'anoonya ttuuka ku buwanguzi buli obwo si buwanguzi. Bwe bwayita obuwanguzi ffenna bwe tulina okukola kyonna ekisoboka obutuukako bwebwo Allah kusasa n'oyingira ejjana n'omusinkana ng'olina tawhidi yoyaba awangudde ab'ebitiibwa. Kweko okuwangula kwe bayita okuwangula omugezi kwalina okukolerera omugezi kwalina okukolerera kuba tukolerera nga tukyali wano ku nsi wagerera Allah n'ogivaako nga tokikoze tolinaayo kolerera ssanyu eryokulala. Nasalullaha assalama. Tuli mu kitabu kya sheikh ekya tawhid, kitabu tawhid ekya sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, omulyango ogugamba nti babu majaa anna bada hathihi lumma yabudu lauthan, abamu ku bantu mu umma eno bajja kusinza amasanamu. Twagamba ogwo omulyango bwogulira gutiisa, okimanya nti mu umma eno mu buli ngeri yonna mulina okubaamu abasinza amasanamu, abasinza lubaale n'ebirala bifaanako bwe bityo. Era nga tuli ku aya ya kubiri
twala ba aye soka nebijirimu ayo kubiri yagamba wa qawluhu ta'ala bikigambo kya Allah aya Allah yagamba qul hal unabbiukum bisharrin min zalika mathubatan 'inda Allah man la'anahu Allah وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت قل الله قامتي قل وانا قام بالنبي صلى الله عليه وسلم اي نقول ابا يدايا ابا لبالوزة ان الدنيا كزاني ابو زاني ابا لقيت ينقلت اينا قام بقامبي هل أنبئكم بشر من ذلك؟ مبوري لكيبي اكسينجيكو نكي مريكم ومري بابي بالي بابي كمان بالي بسينزي تاري الله سبحانه وتعالى كاتي مبوري لكيبي كمان أبا كافيري أولاب بابي نياتو بيبو سينغانغانا إلي أبا جيو نكوبيا دالي وانسي بولي ويونجر وكوانو نانو بيبو ويونجر ngabona nabakiriza tebali muddala lyerimu abakiriza bali na madala nabaga ahadithi entufu nabwe yalagina tibagenda kubanga bera bamujjana olinga risku dala lyeri ngabolengere guru wano kunsi ngolije dala lyalimu sahaba bambatu kanamugama ati tilka manazilul anbiya ebyo ogera kuba nabbi bebajja okubeera eyo bwe batyonga tuli eno fuwasi tubalengerera eri لا ذا بقى رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين باتوا رجال باتوا نموا باتوا رزا إيمانيا ونوكو كريزي وابكا بباسو مسا تفجيوك بابو يباتي غما دالا منيني كتنوبو كافيري بو تشيري وكافيري بو ناتي بينكانا ويبوني زيرابو يوم وجفونو كسينزيرا كوبو كافيري بو جيبو أكوما جيبو أكو جيميرا الله مبكافو بو نبي بوني رزو جيبو كوما تواني بغامبا بشرر من ذلك مثوبة عند الله أما جنو كبوني لزيبو إلي الله أما جنو كبوني لزيبو إلي الله إبن نبيرو ما سوغا الله تبارك وتعالى الله ناقا من لعنه الله الله بيقول ميرا منو ما تقول الله بيقول ما شبايتو قول ما كو الله كوغو مكساسي لكو أي طردهم من رحمته wachiti wa Allah ya bago wa mkusasi na kwe hatiba genda kudu kilawa malaanahu Allah wa ghadiba alayhi Allah naba nyigira hivyo Allah tumutenda na vyo neemu vitendo vya tujia mumanya mubitendo vya Allah tujia mumanya netu vikiriza nga wevize alite tubivonula kubo kunyiga kwa mtu mtubwa nyigo lusa inzo kunyiga fesi yunanechuka kukunyiga kwa mtu tusiko kunyiga huko ntikwe kwa Allah ninga Allah mbitendo bi akola ki anyiga ba ahli sunna wal jamaa babikiriza neto sola kutegera Allah tabarak wa taala kibata kubulide kujie kubata mulabanga ko atetulabanga ko kifanananga Allah atebe bitendo bitu tubikiriza nga bibavize bano Allah yabanyigira nabago bamukusasira kwe malaanahu Allah وغضب عليه نابا نيجي الله سبحانه وتعالى نابا قوما مكساسي لكوي تقامي بيتندو نجيب تقامي الله نيجا تقامي نوشي ما يتم بيتندو الله تتجيا ممانيا كوب جولي زبونج نجا الله نيجا بل سورة جيت سوما بلي لناكو السورة سينغا مقرآن تجماني السورة سينغا مقرآن نعم سورة يسينها من القرآن السورة يسينها من القرآن لا أسيبوا هذا كبير يبي أعظم سورة في القرآن سيسينها من القرآن فأولا يسينها كبير يبي من القرآن سورة نبي أبوز الصحابة حديث من البخاري بمويتا أبو سعيد
ابن المعلى وهو ابو سعيد الخدري وملالا نون ابو سعيد ابن المعلى يا موزا ماني اي سوله سينغا اوكوبا يبي من القران اعظم سوره سينغا صبوا ما ولي سينغا كوبا يبي من القران يلي اسال انا بنا مويتا نتا ينكولان na abwajja mubuusa nakuyise nga tewayitabye namugaa mbadde ndi mukusaala namugaa allah teyabagamba bwe mba mbayise oba allah ngaakuyise oyanukule aya eri mu suratu lanfal ya ayuha istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum naye nabbi namugamba nga tetunnafu lumwana omuzikiti ngenda kukubulira essuula esinga baba abafuluma namukwata omukono namugaa ya rasulllah wangambye ogenda kunjigiriza essuula esinga obunene sobu wamba bulo kubeye bey muchi mu Qur'an nabbi chava mugamba suratu al-fatiha suratu al-fatiha echa aya ngeliemu esinga ayatu al-kursi cho nabbi ekibuza ko ubayi nachi mubulira ubayi nachi ogera ayatu yo aya chi na yeno sura nge sura yesule ne ayo musafu suratu الفاتحة أعظم سورة سورة سينغا سورة الإخلاص إليكي متى أكسر كي قرآن نبي كي ألغم حديث أبو سعيد الخدري أبو سعيد الخدري حديث المسلم نبي ويرغي لك سورة الفاتحة يقام تعديل ثلثة القرآن إليكي متى أكسر كي قرآن قتي الفاتحة سورة سينغا إلى بجيت أم القرآن ماما القرآن mani baga alwachi bajita mama wa Qur'an botuli na makulu ga Qur'an gonna gaddayo musule eno suratu al-fatiha ebiri mu Qur'an byo nambugazi bya Allah yabifunza mu suratu ngolu se baga abano baba maulire ne bakuletera emitwenti ebigenda okubambyo nane bakufundiza ne bamane babireta kati obo oyagala okula ebiri mu Qur'an yo nambufunzi biri mu suratu al-fatiha kyaba bajita umul Qur'an ya bajita na manya malanga suratu salah iyi sura singa okuba judde mu tauhid okuba kuntanduka bo jisoma ngo imiride ku makuru gayo no jifumitiriza ako ejudde mu tauhid okuba ku aya soka yo kubirigenda ejudde mu empaji za ibada eyo ku mutima esatu kumutima gwaffe guno gwimidde ko ibadati nenga ibadati zimidde kumpaji meka satu esoka alhubbu okwagala oyina sinza Allah ng'omwagala tosinza sala kubyejjako ekyo kubiri erimu arraja okuba nti oyina essuubi eddene nti Allah ajja kumpejjana n'okola emirimu emirungi ekyo kusatu mulimu alkhawf okutya Allah bwe mujemera ayina ebibonerezo ebiki ezempaji satu bwezitaterera bulungi oyinza okuseerera bw'ozisobya oyinza okugwamba khawari gye bamba murjia bw'otwalako emu n'oba nakutya kwokka oyinza okugenda mba khawari ki kuba bo baatwala kyakutya tebalinayo nti Allah asonyiwa n'okusonyiwa bw'okola ezambi eddene gw'oba mukafiri kati olina obibalansinga bulungi alhamdulillahi rabbil alamin awaliwo alhubbu okwagala okwagala Allah subhanahu wataala الرحمن الرحيم أولو الرجاء الله مساسزي الله جاكم في الجنة وفن الرجاء كيف الرجاء ونقصو بلا مريم وديوت الله جاكم في الجنة نمبر مويت يوكساتو الخوف وكتيا نوت يوموجي من مالك يوم الدين يمفوز كتوتيا ومفوز سبحانه وتعالى نبي نربين جبيت جدهم السوليو kitwaga demu kya kubati musule jitusoma mulimu Allah tulaganti yakola ki anyiga ghairil maghdubi alayhim ngosawa Allah kutasa alimekute kama we yakola ki yesungu walira Allah esule nga sinajivako walofa idaje njagale kyo kuyiga insha Allah tukiwulirize kiri musule eyo ekisala yo muddu ojegenereze nnyo Allah kusobola jikiriza shekho naye nyini Muhammad ibn Abdul Wahhab bino yabyogera bwe yali awandika risala kitabo kitono kya suratu al-fatiha tafsiri suratu al-fatiha nga jinyonyola nagambe sala eno girabo gisala Allah jikiriza ekinyusi kyayo Allah jikirizaye
wechiri omanyiwo mutima guno kubawo nga weguli osala weguli so singa gwagenda teguliwo Allah tajikirizeyo Allah kukirize salayo no kusoma ku al-Fatiha mutima guno nga weguli kyekyo lubbu oba ruhu al-ibada ibada yo no mutima gwayo yeyo kade salabo jisala ngo mutima teguliwo ekyo kuma Allah bagesa na jisala nga ali mu bibye business ze ali mukuloza ku bintu bidala nyo banda nago nayo gedde konti omuntu olusa sala ali mukuloza ku haram ali no lusi akawala kagendo kwana au musale ne imamu lero bichi byasaziza isha tamanyi mbera nenga plan yodi bade bazikubyedda Allah atisasile ngali masoga Allah nenga ali mukuloza ku haram awe namujje bali to muntu ali no kwegendeza kimanye nte kinyu sike swala chichi Sheikh wa Ferat so besamulire kino kye tugamba nti eliyo chafwe chiba munyumiza ko Masjid M bagenda basali sala ya lakanya bonane bagenda okutola salamu ayi basobede tusadde la kasatu oba tusadde meka tusadde nya nabi batabula imamu na abagoberezi tusadde satu tusadde nya yo mukuba goberezi ya mugama tusadde meka tusadde satu nze chikakasa tusadde la kezi satu bamubuza ate yo bujuli akaze chikakasa kubanga bulijono imamu abasaza era kanyazi genda okugwa abane programs ze zakola musala zibazikoze echi zibaziwedde bweruba lugendo bantu atambula kati agenda wano agenda ho ima agenda okutuuka mukuba watuse wa chikandwa nga holi bali kula ko balusi yakusa chikanda bagala tuko ima ngira kanyazi koze oba programs ze zaba mu rusi ne kuluno program te zakola chi bakula kati abagamba nti kitufu nti kino nze sikibusa busa tusaddira kezi satu kuba bulijjo imamu agenda okugamba nti salamu aleikum nga programu ze zikoze eki naye ku luno tezaakola ki n'abagamba nti kakasa tusaddira kezi satu kati abamwe bali ababeera mu sala we batyo esala Allah gikkiriza olina okwegendereza ennyo ennyo nti omutima gwo gulina okubaawo bal oyo mutima ogutaliwo oyo mukubagendo bonerezebwa wadde asala aye gamba nti fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun abagayavu musalaza ekitufu basala nga ibn alqayyim bwe yalaga okitabo kye madari jisalikin kuba batasa ati aligambye nti okubona munakuli kubakola ki kubasala naye gayo kubona munakuli kubakola ki kitegeza bazisala naye obuzibuvaawa amanyi bagamba ku bintu bino bisatu ne Sheikh Muhammad yabiraga mu kitabo kino kye mbagambye ekya tafsiri tubiwulirize bana abalina ebibonerezo ebinene basaala n'ebibonerezo binene obuzubuli wano ku nsonga zino satu esooka huduru lqalbi omutima guno tegukola ki tegubaawo asaala tabiriiko yeekanga olusi imamu agamba assalaamu alaikum neyeekanga ekyokubiri empagi zino okuba ntazijjuza ruku' sujudu bwe abuuka bubuusi bwatyo abojja bubuzi mu swalaye abo balina ebibonerezo ebinene ekyokusatu kiri ku kiseera tafa ku biseera byayo agisayira waayagala oba dhuuri ali kuba kasitoma talina bw'abaleka agisaala oluse eggwako bw'aba agisadde bw'atyo asiri agisaala eggwako abamunno kati edda baalinga bamanyiira wabula adda mu kasonda ne bamuleetera emmere semaka abeera awo agisaala nga talawuyo okuva ku dhuuri adda mu kasonda n'asika emu ku emu bayogera kabalina ebibonerezo ebiki ebinene era ebyo sheekhe ebyo bisatu yabisika mu hadithi eri mu sahihi muslim hadithi ntufu nabi yagamba tilka salatu lmunafiq tilka salatu lmunafiq yakyogera emirundi esatu yagamba labi swala y'omunafusi eswala y'omunafusi eswala y'omunafusi akola atya yarkubu shams alabiriza enjuba abeera awo agirabiriza ku bizinesi tazivaako asiika capati ali kaduuka abo balina ebibonerezo ebinene abeera awo enjuba eguddeyo maaribi
baba erao bweba tuwe maalibi natiro yingina na ajana bila sarechi na biagamba alabi lizenjuba au chitegeza achichi kubisa tuwe tuogende ichigeno kumbo nile sachi isera tafa kubisera ya yingideda ya jibali zerije gwerako na ayogere chilala na agamba sallallahu alayhi wa sallama thumma nakaraha arba'an uruvanyuma jia nabi agama nakaraha na ajibojia nakar uwala bukuba kubojia nabu wala bengu kubojila bebojia na yazi ajana kubojile lakezi nyano umulabao adda mukasonda waze tandiko zikolachi zibojia bal oye mubi waba kutumi ngo mubi osoka leitoyo na biwe lama buza kumubi kwa aluo nabia makuru ge ya chusa nga matu kibali bamanyi na abuli lama makuru dalage njini ya gomu nda wabu lawe ya buza kumuavulu mkupe ya mamu gaba maala dirham alahu wala dinar taina wadi dirham wani bina magago baito muavulu mkupe weo ata kolache agenda ukujanga ya sala ya kolache mimbaji mujeko hadithi muflis tujimanyi etufu nene biwe lama buza kumubi ya magago baito mubi ya besolai ajaji sala ajiwajirira kati chechine cheo kubiri chigenze wa wetu gambi ukujibo jiri na kubiri visa tuwe tuogede naamu mpaji utaziju za hoji amboje yuga hivi visa tubana bagendo kubone rezebu wa mumuri ibu fawailu wailu vibone rezebi nene katogu uzataba atasali dadala wawage napone zama na wajisa ala webati atasala wabone zama watebio binene tebi gambika niba wanoba ine ibone zo binene echisoka omutima tegube ilao echeo kubiri ebi yungo tabikola tabijusa ekyo kusatu naam ebi sera tabifako muhadithi eno na binagabu wa mazoga anti ajibodja buatyo la yathkurullaha fiha illa kalira mweze nya za abodja buatyo tate ndelezamu Allah kujake chitono tabiverako chichigwawa mutima tegubeerao oba abera buatyo mugayavu beba bagendo kubonelezo ibonelezo ebi nene tumutuwa inobie gendeze bintu bisatu echimu kubio echiomutima ewe shekhe ya wira ganga anyonyola suratu al-fatiha nga yagala tusikama kula gwe tuwa tujisoma buwe soma angu uliawa tebili yu toge na funamu ugenda na bonelezewe binene nga Allah buya tulagant fawailu lil musallin allazina hum an salatihim sahun katibano Allah ya wanyi gira tuwade mwalfatihe yo kugenda yoko kweyo tuwade tufuna yoko biya kuhiga muyo nienga banu Allah inabe ya nyigira mwechi nitujia munti Allah kolache anyiga nete tujia muli nya mubitendo bi Allah tetuiza gani ay Allah ya sungu wala ay Allah msungu wavu la mubitendo bi Allah tetujia mu manya na yache mumanya go tujia mwe bitendo batuganti Allah wa muhita al-ghaniyu tujia mu butuga nchi Allah mugagga mulinyari mugagga tujja munchi Allah inebi obugagga subhanahu wa ta'ala tumutenda no obugagga subhanahu wa ta'ala nimbitendo te tujja manya kitagalex tuchitagada bulunji bitendo bya Allah te tujja manya chida echo namukogera ku Allah tuina kuba kwe begendereza nga Allah muogera ko subhanahu wa ta'ala وعبد الطاغوت بانو الله يبقوا لميران اما قوة مكساسي لكوة اتيرا بموكو بيباكو لباسين زاكي طواغيت اذا توغامزو يوني بيقوامو مقوام بانو ابا كولينبزي نبيا لوانسين ابا وانيكرا ابا سينزام السلام ويبيو نا بيقوامو الطواغيت كتشيق الواتي عليسي آيينو كولا قانتي ابانتو مؤمنو بجيا سينزا ابتالي الله بجيا سينزا اما السلام Luwacha jirese, ula hadithi jio kujia masao, nchina biyalaga, muume na bantubaji ya kugubeira balibi bali bakola. Baliwe baba antibabi sinza. Chitake zane muume na mujia kugubeira mwa babi sinza. Chekhe chiesonga, luwachi aye na jirese muliango guno, ogukulaga otienti muume na muni mwa bajio kola shiriki. Chuchirino kubamu, uluane, uleme kubamu ngabo, yesonga luwachi alese bino. Kati aya yogera kuba yudaya lwachi ajiresa tenga yogera ku ummeno olokuba nabi yagama nti ummeno mugenda kujja mu abantu abajjokola biri balibe bakole yaddala binyine newe kinatuka kisera mubonga mubali mwalimu ayagende eri mama we mulujudao ne mu ummeno bajja kubamu nga bantu bacheunya eranga gwacheunya gogebeunya
ngoli asobola okubeera ne maama we mu lujjudde awo mu nsonga ez'obufumbo nga si kyewuunyisa nga kya bulijjo kati ne bino nabbi yabiraga bali bye baakola okusinza emizimu egyo emmandwa ze baalina ne mu umma eno kijja kukola ki kijja kubeeramu ebyosobola okutya n'okwegayirira Allah akutaasa oleme kubeeramu abo kubanga kyo mu buli ngeri mulina okubaamu abasamize mu umma eno tulina kwegayira nnyo Allah nakusoma nnyo tawhidi omwetegerezi Allah akusaasire oleme kubamu abo kubanga okuwona okubamu abo kusoma n'otegeera amazima era nekino ekyokuyiga tukifune ekyebbeeyi kyoyinza okusinga okugabira abantu ilimu sadaka esinga okuwaayo okusinga mu nsi eno kuwaayo ki ilimu omuntu n'omusomesa n'oyiga nti kino kiri bwekiki n'okyongera n'okiwa omulala ekwo okuwaayo kunene naamu okuwaayo kwonna kwa bbeeyi naye okuwaayo okusinga kwekwo kivula abasahaba basinkananga olina muga nti ala uhdi laka hadiya nkuweyo ekirabo fe bw'oyogera ekirabo oli asuubira kati ogenda kukwatako muki musawo la bolusi n'amusomesa n'amusomesa kino nekino n'afaawo nga musanyufu n'ekirabo kyamukoze ki bubaali bakimanyi nti ebyo ebirabo ebisooka kusomesa makulu ga aya na makulu ga hadithi eno kino nabbi yasomesa eyo sadaka nene eyo nafaka nene tetugibuusa amaaso Allah ayinza okugenda ngaolusi tofunye kasente kowaayo tolemererwa nenafaka eyo muganda we n'omusanze kyakola baako kyomuyigiriza omugee bw'oba ofuluma mu nyumba gw'ofuluma otya ebigambo bino byogera kati nga zikiri eyo wallahi nafaka sadaka gyoba omuwadde eba nene okuba nti ajja kikolerako buli waba afuluma mu nyumba ng'agamba atya bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawula wala quwata illa billah mbakubiriza zikiri eyo bannayo gikwata ffenna buli bwe tuba tuva mu mayumba gaffe tetugirekanga buli bwoba ovaamu ng'olina wolaga n'oba ofulumamukko kumpi awo zikiri eyo tetugireka naddala ebiseera bye tulimu ebintu bingi mu makubo bye basuulamu abantu ababi bangi naye olaba bw'osoma zikiri eyo shayatiini zonna zikuwa buli kkubo zitegeeza ne zinnazo oyo temumusembere kuba oba olina obukuumi bwa allah egezaawo kwagera zinnajo zizigamba oyo muleke tolina kyogenda mumukola sekyuli tegyalina yaani ya allah lwakuba obuzibu obuyinza okuva oligisoma nga muwaleti mulimu ebisosonkalo yamakovu kati eyaba alimba shayatiini zijja buzzi ne zeetuumiraku oyo ngeno bwaddiŋŋana ki bwaddiŋŋana zikiri eyo ogisoma nga oli w'amazima bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawula wala quwata illa billah nga bwe tujjukira bannange ebitambulizo n'ebirala ng'ofuluma osooka kwegendereza gundi yange mweri masiki mweri e transport n'ebirala nga bwe tubyegendereza kati masiki nnaku oli atambula asooka mweri n'ebirala byonna byonna abantu asooka kwegendereza kino kyetuba tusooka ng'ofuluma bwoti zikiri eno ngisomye era bwe kiba kyetagisa nga allah geredde kuno n'ogyerabira ddayo sooka ogikole ki makulu manene bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawula wala quwata illa billah bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawula wala quwata illa billah buli woyita shayatiini zonna zigamba zinnazo oyo mumuleka obukuumi bwalina bunene bukuumi bwa allah subhanahu wataala naam ab'ebitiibwa zikiri eyo tuginyweze insha allah buli bwe tuba tufuluma mu mayumba gaffe bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawula wala quwata illa billah byonna oba obizize eri allah tewali akusobola waliwo agundi naye agundi esingaeza kugiteekako ekisinga kyakugiteekako biidhinillah bisimillah tawakkaltu ala llah wala hawula wala quwata illa billah bano be tubaddeko allah bayogerako abasinza amasanamu mu aya eyo tulabye nti wajaala minhum alqiradata walkhanazir allah yabafuula enkima
omanye byabatuukako enkima n'embizi byebaakola n'abagaana okuvuba ne bebbirira ne bategangayo ebitimba byabwe Allah n'abafuula enkima n'embizi. Twagamba okunoonyereza kw'abaana bagamba nti enkima ebo giraba engeri gyefaananamu omuntu awo beerimba bibogera tebabimanyi mugira engeri gyefaananamu omuntu kati abantu wano ebiseera bigenda bikyuka baava mu nkima ezo basomesa nno abaana ngo muli omusomesa nnyonyola ali siriyasi akulaga siteegi ezo omuntu ze yajja ayitamu kati era nga bolaba enkima eyo olwogiraba engeri gyefaananamu n'abantu mwe baakola ki la abantu tumanyi nabbi Allah subhanahu wataala engeri gyeyatondamu nabbi Adamu mwe twava teyamugja mu nkima. Era ekyo tekiriyo nti era abantu abaasooka alemaani baabanga n'emikira ku kunoonyereza kwa bulimba si bwe biri. Era abo Allah be yafuula enkima n'embizi tebakyaliwo kubanga musali musilimu nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagamba inna kulla ummatin musikhat la yabuka laha nasl, buli umma yonna Allah gyeyafuusa oba ne bakeera enkya nga bafudde nga boolaba enkima oba embizi tebasigala tabateekamu ndyo mwene enkima ezaale gyafudde mu nkima ginnaayo nga bwe bafuuse kitegerekisa tabasigazaawo era abo we bakoma kasita abajjawo subhanahu wataala. Ateriyo nti abamu ku bantu bava mu nkima ezo oba bava mu ezo embizi nedda. Allah bw'aba afudde abantu kuba ne mu akhiru zamani kijja kubaawo wamunaddala nga ku bayimbi waliwo hadithi ezajja bajjako era ekyo ogenda omukonkona abo badijje ab'ebiviiri ogenda omukonkona nga nkima yevaayo. Allah atusaasire. Naye kati abo tebavaamu tayinza kugamba nti yazadde mu nkima ginne ne bazaala akaana nako kakula Allah tabajjaamu nasal ndyo zigendera. Era bano Allah be yafuula bwe bwati tebaddamu kubaawo nti enkima zino oba mwezaava zetulaba oba embizi zetulaba nedda kyo si kituufu abakirowooza eba tukuwa nabbi yakitulaga alaihi ssalaatu wassalaamu. وقوله تعالى تمالذين آية إنه شيخ جمالذين يوم مليانغو غنو أينغرم أحاديث مليانغو غنو غلا غانش مؤمن مديا كوبام أبا سينزا شياطين أبا سينزا مسنا مروبالي آية جمالذين يو أينغرم أحاديث آية الله سبحانه وتعالى إجابة قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا bagamba abo ghalabu ala amrihim amanya mambo yabajivula bagabe bali abakulembeze mu kiseera ekyo abali abakulira abantu mu kiseera ekyo bagamba wano tuzimbewo muzikiti. Kino Sheikh Chalese ekyabano kikulaga ne mu omeno mujabbaamu abolugezigezi bwe batyo ng'omulamu nkofiira mukazi nti ono tumuziika wano ku muzikiti tajjibwawo be baagutuwa nga bali kye baakola ne baliita olugezigezi mu ddiini ne bateekawo muziki nti bano abavubuka baakola kino ne kino. Bivaawa abavubuka bano baali basinza Allah bwe bakkiriza obusiraamu ne batunulira sosayate yaabwe yonna kuba waliwo abamu ku bakulembeze abaaleeta ebibumbe baabijjayo gye baabijja ne babikakaatika ku bantu okubikola ki okubisinza abavubuka myaka gyali mito ne bagaana ne bataata baabwe bakojja nga bye basinza bo bavubuka myaka mito beekolamu omulimu ne bagaana edda haulai qaumun attakhadhu min dunihi aliha abantu baffe bonna basinza bitali Allah basinza masanamu ago agaleeteddwa ge bakuludde obukuluzi nago tegasobola kwekulula abavubuka bato olaba tawhidi Allah bw'akusaasira ageza entegeera ate shirika omusajja oyinza omusangawo nga bagamba munene naye ng'okutegeera kulyawo kwa kajiiko naye nga bagamba musajja mukulu mu ggwanga wallahi kati bano baali basajja bakulu be bazaala n'obwana buno obuvubuka naye nga bonna abasajja basinze ebyo ne bagamba bano abavubuka nedda. Enteekateeka zaaliwo omukulembeze yaliwo mu kiseera ekyo n'abawooninga ne bagaana alina gye yafuluma ng'agenze era batutta amasanamu ayongera okukola daawa ey'obubuze bagasinze n'abagamba nkomawo nsanga atannaba kukkiriza batonzi baffe bano lubaale wafoono ngenda kubatta. Bavubuka amawulire gabatuukako bambi nti omusajja oyo mukulembeze akomawo ate yabeewerera
bwabasangawo nga temunnakkiriza lubaale waabwe agenda kubakola ki bavubuka ne badduka ne bagenda mu kaafi waliwo kye bayita ghar ebeera mpuku entono kye bayita kaafi eba mpuku nnene ezo ganga nnene yagala kwenkananga nnyumba eba ki kaafi kati ghar eruusi eba ntono yingirayo kumala kwekutiika yo gye bayita ghar galla banabbi tulina ghaaru hiraji yagenda ghaaru thawi kati kye bayita ghaaru eba ntono kaafi kiba kinene naye nga naye eba mpuku nga nnene kati abavubuka bwe baawulira bano bambi allah basaasire allah baayogerako naye kati akyaboogerako allah mu qur'ani ekyo nno kya bbeeyi bal n'okulina n'obulinaanyi omuntu alina tawhidi kya bbeeyi bino kambyogera okuba kyaffe sigenda kigaziya nnyo okulina n'obulinaanyi omuntu alina tawhidi oli oba wa bbeeyi olaba embwa yabalinaana embwa obubwa embwa ne kati mu qur'ani ekyayogerwako kuwaaliwo embwa naye bwe yalaba embeera bw'etyo ng'era abantu bana tawhidi bagenda kuba nazo ziba zitegeera zisinga abakafiri okutegeera nayo nedduka negenda nabo allah ajogerako nti wakalbuhum basitun dhiraaihi bilwasid kalbu embwa yaabwe nawe yabagoberereye embwa negenda nabo nayo neddaawo ku mulyango weyeebaka bano bambi baagenda ne bayingirayo mu mpuku abavubuka nga badduse omusajja ono akomewo yaweze agenda kubatta ne badduka ku bakojja baali mu bebamu ku baali mu bagagga banene bantu baabwe bamaama baabwe bataata baabwe ne basalayo byonna ne babireka badduke okukuuma ki eddiini yaabwe ne bagendayo gye baagenda mu mpuku ennene gye bayita kaafi ne bayingireyo beebaka okumala emyaka allah yagitulaga mu qur'an ekyafa kyabwe kyali kyewuunyisa kubanga embeera allah gye yabateekamu beebaka nga tewali kyakulya tebanywa egyo emyaka gyonna emyaka allah agamba 300 emyaka 3 wazdaadu 9 ne bongerako n'emyaka emirala emeka 9 gy'emyaka 309 nga bali eyo mu mpuku eyo ennene gye bayita kaafi eba mpuku nnene beebaka nga allah yaleetanga omusana engeri gye yagukyusangamu obutakaliraawo era allah subhanahu wataala yabakyusanga allah ga wanuqalibuhum zaata alyamin wa zaata ashimaal kubanga omuntu aba yeebakidde ku ludda lumu nga takyuka ayinza okukosebwa oludda ayinza okukosebwa oludda era kiba kirungi omuntu ne waba yeebase twebakira ku ludda olwa ddyo kyekisinga nga mu hadithi ya bara ibuni azim awula hadithi eziganira okwebakira ku lubuto ne ku mugongo wakaima na wango nga imamu darakutu ne imamu albukhari bwe baalaga waliwo abatera ozisomera abantu abalaga nti obwagabwa aba musajja namugabo webakira ku lubuto ojja kuzaala mu sheitaani bwana bujja kujja nga tewabuweerera obwana nga tewabuliisa n'ebirala ebyo tebiriiyo si bituufu imamu albukhari ne imamu darakuti nibamu kubalaga hadithi ezo teziriyo naye ngaokwebaka okusingayo okwebakira ku ddyo nga bwekyagira mu hadithi ya bara ibuni azib nabbi saa salama yatulaga nti kaana yanaamu ala shiqihi al aiman yeebakiranga ku ludda lwe olwa ddyo alaihi ssalatu wassalam kiba kirungi okumala newekyusaamu omutima gwo newekyusa saamu ekiro webakira ku ntandikwa ku ludda luno niye omala n'okola ki era abamanyi abamu bwe baali bakubiriza nti oli bawamanyi waaba yeebase aba takyamanyi bigenda mu maaso waliwo omuntu nga aba yeebase nokiba kitando jerusi n'okisitula omugjako n'okiteera omuteekali yo n'okikola ki n'okitwala kati oyo ekiba ekirungi akubiriza ku bantu be akubiriza ku bantu be baasula nawo waba mufumbo akubiriza omukyala tiwesituuka ngaoba musanvu okola ki onkyusaako kkoe ogaba mukyusaako namutunuza ku luddola mulimu ali weebakanga abanga mulamba aba ebiddirira alinda subuhi kati akola ki akyusibwako mu mbeera eyo biidhinihi tabaraka wataala kati ne bano allah yabakyusa yabakyusanga wanuqalibuhum zaata alyamini wa zaata ashimaal nga allah batulaga ekyafa kyabwe kirungi kirimu ebyokuyiga bingi kuba we badde engulu mu myaka egyo 309 beebuuzaganya mumaze obbanga ki qaalu labithna yauman au bada yaum tumaze olulabika lunaku oba kitundu kya lunaku nga baawaje mutulenga ebbanga eryo nna balikozeki kati ebbanga eyo lye baamala mu mpuku eyo ennene abantu baafa ebiseera ne biyitawo ne sente ezikozesebwa ne zikola ki ne zikyuka abaafa nga balina obupapula bwa amiini oba oleese bya wano bagenda okujja nga bali ku bwani
Naam? Bali kubatibu habura ye. Ngabo bafile li kubobo te amini yani. Eraba atu momu kubo. Ngaba mazo kugirenjalo lebatandi sebazu kuse. Fabu'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Bagamu baino kubusente webagena na buweyo mpoku. Bagamu tumomu kufe. Agenda tufunileo kuchihokuli ya tukolechi. Na iba amugama ngaba mutuma. Yegende reze. Abantu abasinga bamuguddeko bamulabye yarujumukum bayizo kuba kuba amayinja kuba tebabagala muri basilamu au yu'idukum fi millatihim obayizo kubazza mu nkola yabwe yokusamira eyokusinza lubale walan tuflihu idhan abada ate Allah wabagerane mudda mu nkola ya lubale temulifuna kusanyu babi musibirira ufunze omukubo bwagenda n'empapula zino abo mukatale be bamwewunya kana akagundi twakalaba ko kakolanga kugwobote ndeta byakulabirako emirembe gye gyaliwo kubaka bakabwe ibu yobunga kwewunya kano kasente era ono we babagirira ati kikino ne babalondoola okutuuka ku mpuku we bakola ki yafa ekigazi kirimu byokuyiga bingi nga we babakwatira okulaba gye bali bo bali bakyekweseeyo ne bagala kutumya ku kyakulya kati sente zino warak empapula zibali bakoseza nsimbi zezewu nyisabuli omu katale ulaba ino yita neba nechichi nubate mujemu labe upapulo wako langeda kumulembe kwa agundi sibwe chiri mwini wanoza na abatu na abata mangina upapulo wako ne kugwa kiu havura uvu waluo waluo wechikumi waliko webali kakati ne batuukawo mu bufunze mu kyafaayo kino ne babasanga ng'embeera yeewuunyisa si nti obagamba nti bali kino nekinaabatu ebala ekyafaayo kyabwe kyewuunyisa abamu bagamba kwe baayongera okujja ebibakwatako nti waliwo omu ku baddu abalongoofu bambe yali akwesa obukkiriza bwe nga batulugunya abantu bano bwe yalaba gye babasibidde eyo kuba ono bakabaka bwe babategeera ne basalawo babasibireyo bafiireyo bamala ne bategeera empuku ennene we bayingidde n'akozesa obuyinza n'agamba nti kati buno obuvubuka olugezigezi katubumale obugezigezi ne bakola bye baakola ne babazibirayo bakole ki bafiireyo omu ku baddu abalungi yafuna ejjinja eddene n'awandiikako ebyafaayo by'abavubuka bano ebibakwatako bazaalibwa ki kati abantu we bajja lwe babiraba ne baga ba myaka bwegiti ebyafaayo nga beewuunyisa oba tunulako nga babalaba naye ngaabaga baaliwo ku myaka gyaki buli omu nga yeewuunya awo kye baakola ye aya eno awo benyi ne bagamba abano si bantu ba bulijjo bannaye tulina okuzimbawo omuzikiti tubajjukirireko qaala alladhina قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا وتنو كوزيمبو مزيكتي كوزيمبو مسيزو توجكيرينغا كينو تشاجيا سيمو مبيرا يا كوكيريزا كي باكولا كتولا غام تيبان امبيرا يا بو يالينكي يالينبي ايراني مو اوما يا فتشيبي اومونتو كوتيكا اون تو لوكوبا غوندي يا كولا كينو باكوليرو بسلام اينا زيكي باكو مزيكتي نبي يا تشيغانا ekyo nno yakigaana yobula nnaku nga ttaano afe okulaga nti tekyasangulwawo yakyogera agenda kufa kaseera katono nnyo ave mu bulamu bw'ensi kati tekyasangulwawo okwawukana okukwaba abazannyira mu bujulizi ne beesembesaamu ne aya ng'eno bagamba nti abano allah aboogerako bano allah bwewegendeesa mu kuboogerako aya yajja mu mbeera ya kuvumirira kye baakola ti bo we baalabamu ekintu kyewuunyisa ne basalawo bakole ki bateekewo omuzikiti basinzizengaawo n'ebirala kati mu ekyo kikulaga ti ne mu umma eno mulimu abajja okuteeka abantu ku mizikiti ekyo tukirabako weekiri yegira emizikiti kati olina kusaba allah akutaase muleme kubeera bwe mutyo kubanga kiba kibi okulabikirako nga bino nabbi bye yalaga byesomesa alaihi salaatu wassalaamu idhan eyo aya yajja mu mbeera ya kuvumirira abo kye baakola abavubuka abo beesiimye olaba ne waba muvubuka n'otereza tawhidi oba wabbeeyo eri allah wadde abanne waba bakunyooma ne baga akavubuka
ne maso ga Allah ba wace kati buno babu ita ko ne laba ikitiwa ce bari na maso ga Allah Nabi Ibrahim ba mutuli anga mvubuka sami'na fata ne maso ga Allah nga muita umma inna Ibrahima kana umma ne nga abantu ba muita mvubuka kati nawe bayinzo kunyoma abantu bone chikacho kala bali tatwa Nabi Ibrahim ya tuko munyomo kunyomo kunene namga araghibun anta ya Ibrahim wa Ibrahim gwe araghe njogera usuluba jikosamo wala bukunyoma araghibun anta gwe mwana gotuza de juice wano gwe gwe Ibrahim gwe nenga masoga Allah Ibrahim amuyita umma tata na abantu bonna gwe ngabala kavubuka kate baba kuisa kavubuka baba kuise bakuise byonna togwa mumanyi sigala ngokoleke onyweziza amazima eyonkola ya kuvadda abanyomola abali ku mazima baji kwata okutusa Allah bali singa kensen bano baba itanga bavubuka nenga babei masoga Allah subhanahu wa ta'ala idhan okuyitirira nosuke komo chibi chikono nere dini bano balowozambu kati olo bagadde nnyo abantu bano bali kebi amage bakole omalirizo vudde muki dini kitege chovola Allah tugama inna ma yakhsha Allah min ibadihi alulama abasingo kumuti amubadduwe bachi kwa bakolera ku ilmu olibu abanga obutamanya bwe bususse abadini egenda kuononeka ye nako la chako langa ya labanga ya gale nye dini oina kolera ku ilmu obuzwe bwava kole yatte abantu ekyenda mu mwenda bwe bajjo kubu ajjo kubuzo busajja gwe bayogerako yabuzo omumanyi ne abantu waluwa ba manyibwe nyo midi ya gweyo gira kugweba wayo. Midi ya luo mchiselecho. Neba wayo no musaje mamula ba sinza tava mukanzu. Nenga tainachi. Taina ilimu. Gweba wayo nto yutako lachi. Kubanga midi ya gweraga mchiselecho. Na amuganti ya. Gwetoko lachi. To inatauba gweba. Osa watichenda muenda. Na ina amuongira kwa. Wewe utamanya. Nene mumuteka kwa neba kulachi. Neba muta na aweza chikumi. Mbwea jerio mumanite ya mutisa. Mbuza jiaka kubaya wabaku mbuza mbuza ya kutisa. Na akata na uwe chikumi. Sebo ofisila mbula mbula kutia. Lae wea vile kaa. Ya mga anzista wa tuchenda muenda. Na mga la. Chie chinzo kule meso kwenye nyeri Allah. Chie chinzo kule mesa taubo. Mune wagua taubo mugule. Oye mumanyi. Entunula ye. Endaba yevi intunene kumuchi. Kwa tamanya inacha inzo geza. Na labangali kudini. Chenda muenda. Mwete muli vamulilo. Kati nona hizo kula umusaji ya kule le din tuiza kutamuteka kumuzikichi na mwemuleke tefinza kula chino na chino la yesi endabe nunchi tatiba nubweba tuwebabi laba nienga chini haram nuzatuanga ziyo musumogo gwe mizikichi tefuteke buwakobachi nebo wabaya agutu wade nebo wabaya atu wade chifonti chivana inchi wade yo nebo chivechi ramo chichitegere kabulunji ya chivandi kamunimi ingasatu tibanzi kanga kumuzikichi yechira mtu yuzana tuteke ili tetubikole la kebio tetuzi kama tukumichi kumisikiti na yunguchi agena maso sheka chai na vya atula gebi lala mubantumu ahadithi zenja ulo mkiriza tukumao barakallahu fikum wajazakumullahu khairan wafagakumullahu tabarak wa ta'ala ima yuhibbuhu wa yarubah kamaliza ne kino muzikirize abebitiwa nina kitabu kyemba densoma muzikirize bade nsoma kitabu kya al-kaba'ir kya imamu az-zahabi nesoka jenze mukutunenda banga kubine bigenda maso yitaga tujongero jiba tegeza olab okudda ku saidi mu kisera kya fitina nodda ku saidi no waga ne obato ina kyokoze eno weza buweza nama gegamu ku mazambi amanene mukitegedde fitine zibawo zonna zirimu okuyiwa omusaayi kuteeka abantu mu makomera lero wabeera ogano masimu n'obeerako by'oteekamu kuba mu bantu omuliro oba kujjebu ziboda no aba gurupu eno bali wano naawe no ne bwoba tolina kyokoze naye kuweza buweza gurupu yaabwe ngegamu ku masambi amaki sheikh yaguletedde omulyango mulama mu kitabo kya al-kaba'ir yagambye babu taksiri sawadi al-fitin al-fitan okuweza obungi bwa fitina ama grupu ne zitowa
eriungamu ku mazambi amanene yakirese oluvannyuma lw'okuleeta ezambi lya tarwihi al muslim kyebaita tarwihi al muslim ekinono lino zambi ddene naye ate abantu abamu tebalimanyi balabanga ekya bulijjo tarwihi okutiisa omusiraamu gegamu ku mazambi amanene yaleese ne ahadithi eziwerako ku mulembe gwa nabbi kyaliwoko n'anyiiga nnyo tarwihi okutiisa omusiraamu olabanga bino oluusi naddala nga badde yeebase n'ojja n'okola embeera nti muzannyamu eryo gegamu ku mazambi amanene era abantu baba ne piki oba motoka najja nti amusibirako ati bazannya ekyo ky'oba okoze zambi mu mazambi amaki bakiyita tarwihu al muslim tarwihi omuti tima yenna agenda nokuga tubadde tusaaga ekyo kikozesebwa si bwe kiri nam olinaga ebyo zambi mazambi era sheikhu yaliyeeta mu kitabo ekyo kyebaita al kabair amazambi amaki amanene kumutiisa omutima ne gugiraawo baki bakikola abamu bakikola nate ne kivaamu n'ebyo nabbire kubeera yabigaana nsobola gwe nalaba yagira nti abadde asaaga ayagala avuga mmotoka ayagala amusibireko kamukange bw'atuuka gamba nti amusibirako yalinnya bulinnya yayongera ate kifo kya bureeki n'alinnya muliro n'amunyiga ku kisenge yennayina n'amugoyagoya naye mbw abadde agira kumukola ki bamukwana yaga bazannyamu eryo zambi mazambi amanene tokkirizibwa olaba neweiba bisolo tokkirizibwa kuzannya na kinyonyi ng'okikubamu kkozannya ng'okimanyi togenda kirya tokikuba okujja ng'okimanyi okikubye oba mugenda kirya naye ogamba nti okikubemu bukubi newalo n'abayita ku bukoko ng'akimanyi gira abula akakubamu bukubi ne kabuuka n'asanyuka ne baseka eryo zambi mazambi amaki amanene tulina okugegendereza sheikhe yagakuŋŋaanya abaana abato webali oluusi giba mizannyo gyabwe basanga obukoko n'akakubamu obugulu ne kabuuka ne basanyuka zonna ebyo ebisolo tokkirizwa mala gakikuba mu mbeera yakola ki yakukizanyisa bwotyo baraka llahu fikum wa jazaakum llahu khairan assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh.